Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kakembo sinani wa mwenzize olwaleero okubabuuzaako embadde ndodo bakolera ku video zino nkomyewo ezammwe ez'aba YouTubers n'abali ku Facebook n'abalala anti mukimanyi bulungi nze sirina nnyo mawulire ga nkavalinga nze agange ngeekolera wano. Sookera ddala nzize ne special thanks nze okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala eyampa ekirowoozo nampa amagezi ogwakwesimbawo ate era nanfuula omuwanguzi mu myezi 6 gye mbadde mu politics nemba nga nsobodde ate okuvayo nga ndi victorious. Nebaza Mr. Kyagulanyi Robert Sentamu olw'okutuinspiringa n'atuzula amaaso n'atugamba nti tusobola era yatugamba tulabire ku ye nange mbagamba mulabire ku nze. Just 6 months nga nesize Allah w'ekitiibwa nange nsobodde okufuuka honorable councillor nga ngenda kukiika ku lukiiko olw'ewakiso. Nebaza People Power Movement n'abagirimu bonna, nebaza NUP wamu n'abakulembeze abatwala Nansi na municipality Nabweru in particular kunteekamu obwesigwa ne bampa card ya NUP. Nagikolerera nno vetting committee yali nzibu, ebibuuzo byali bizibu, bangi mwalaba nga bagudde sembiza kena mawulowoozi gatambule. Mukyala wange yali ku kamera Jamirat, so byali bizibu, kadi mwagiraba yali ya maziga na alhamdulillah they trusted me with it and Allah nansaasira ate nengi winningisa. Waffe nze omu ku baasoose owinninga nga nina kadi. Mwebale nnyo aba NUP and my fellow councillors on NUP ticket. Mwebale support ne teamwork gye tubadde nayo okumpanguza. N'akabonero ka Umbrella alhamdulillah tusaba bagende mu maaso n'okukatiikinga. Nina ennaku nti mukama waffe tebannamulangirira naye insha Allah nkimanyi bajja mulangirira if possible before May. Nebaza abatuuze b'e Wamala, ngamba Wamala mba ngambi Wamala in general naye in particular ngamba Wamala village oba wa Sale, ngamba Katooke A, Katooke B mwensula era mwenkola emirimu gyange, Jinja Kalol n'ekisimu. Mwebale kunteekamu bwesigwa n'empangula akalulu nga nkawangiridde ku difference ennene nnyo kuba amazima eyabadde angoberera nange namulankinze mu kyamwenda nakutte ekisooka paka ku kyamunaana olwo naye n'alyoka ajja then owa movement owa basi n'alyoka anzirako. Tekabadde kangu naye kyankakasiza nti amwe brand. Nebaza Ajat Salama Kawooya olw'okufandinga ekintu kyange. Seeka Abdunur Sentamu aba Azida Tomato Sauce mwebale kusponsoringa ekintu kyange kino kimbadde mu struggle. Mukimanyi bulungi tubadde mu lockdown ng'abasomesa nga tetukola for a period of a year now naye buli omu ataddemu ssente. Mwebale kunzikiriza kwekkiririzaamu. Nebaza omukyala Kyakuwadde Bula abadde campaign manager wange, otambudde nnyo nkutambuza nnyo sabalala kunsasulire mwenda abansasulire nsina kyakkola. Nebaza Mr. Badiru Sempereza Buyondo mwebale, Banaye Faruk Sembatya muganda wange webale, Galabuzi Christ webale, Omusaayi Muto Fatuma Namyalo gwe nno gwe wali sekenda wange ate jali yanabeera proposer wange mwebale. Mukyala Nasiwa Josephine Nakato official agent wange mu Electoral Commission webale. Shadia Samsa webale kusponsoringa kintu. Nakato Jalia webale. Mwami Brian webale. Nebaza muganda wange Mutyaba Farouk webale. Mwami Brian webale. Mama Basiri Katooka emabega Blue Pine webale. Ate nebaza mukyala wange ne family olw'okungumya n'okunfumbira n'okuntegekera nga ngenda okulonda akalulu. Mukyala wange Jamirat Nakiyimba mwebale. Nebaza bammemba Basanyu Saving Group nga mukulembeddwa mukyala Sharifa team, Mama Elda, Mama Queen, Aluna, Rosemary Namyalo mwebale kubeera nga munjirawo embiri waliwo mukyala Aisha webale nnyo mwebale.
nebaza management ya Star Junior Academy ate nange mwengwa abasomesa n'abayizi kuba tubadde tubasumbwawo sometimes musoma tubawoganira abantu bajja ne kakati abantu bakyafuladdinga office yange mwebale mama wange w'ekitiibwa omukyala Fatuma Kakembo thank you very much, may Allah bless you akuwejjana akuwangaze nanga mpe sente nsobole okutwalako e Makka ne Madina otulabiridde obadde supportive nnyo mu kalulu kange barakallahu fik nebaza na buli omu gesobodde kumensoningira wano naye ng'obadde supportive mwebale omukyalo omu mwerabidde erinnya yamperiza sente okuva e China mwebale abataddemu sente mukulu Muzaffalu mwebale mikwano gyange gy'oku Facebook mwebale mubadde mushiyalinga ekintu mwebale mikwano gyange abali Saudi mikwano gyange egiriwa mwebale kusponsoringa campaign zange amazima navuddeyo nga mpangudde njagala nno okubanyumiza ku olutabaalo alhamdulillah ng'omusomesa ng'omuzannyi wa firimu nalabye nga mbadde brand nti najja mu kintu kino mu myezi 6 gyokka nekijoyininga nga 2 July 2020 zagenze okutuuka nga 20th January 2021 nga mmaze okulangirirwa ng'omuwanguzi wa kansala kyamaanyi era nebaza bakyali bange nga ba VJ Shawukani nebaza VJ Shame nebaza mutabani wange Semugenyi Siraje ababadde basitula erinnya lyange mwongero lisitula n'abalala so we najja mu 2007 abamu mwatulabanga nga tuli mu kyalo tukuba mataffaali tukwata firimu kinayizeemu njagala bba walugendo tumwekkiririzemu ate era muyige nti awali obuzibu osobola okulabawo omukisa covid wemala otukubakuba netukubakuba ffenna mwatulaba abamu twagenda mu byalo twatula wansi nga ffe betukola ebya firimu tebikyasoboka okusoma tekukyasoboka netusalawo netugenda mu kyalo tutandikawo pulojekiti y'amataffaali mwagiraba era mu buzibu obwo netugamba teeka tukwatemu ne firimu mugirinda abali ku Facebook abali ku YouTube n'abagenda ozigula ku CD twagikwata bagiyita omuggalo the quarantine egenda kujja twagikwatira mu buzibu we came back to check on our families ate netulaba omukisa nga tusobola okwesimbawo nebaza Allah nesimbawo bakyali bange bonna ne munsupportinga tunoonyeza akalulu nga ndi mwavu ne mukasponsoringa alhamdulillah netuvayo nga tuli bawanguzi siwangudde nzekka mpangudde nammwe ebigambo bingi byogeddwa naddala mu weekend yasembayo oluvannyuma lwa president okuwangulira waggulu ne ba MPs sajja bantaddeko ekiboozibozi buli kimu ekinoona erinnya lyange naye alhamdulillah nze nsigadde ntoba nagenda mu maaso nwanye nga nesiga Mukama Katonda akalulu nze nkanoonyeza nga siina gwe nvumye nga siina gwe nyombye naye ate nga siina gwe nyomba naye because I know it was a competition. I expected a win and a loss. So akalulu katambudde bulungi tukatambudde ddo ku ddo nze omu ku bakubye akalulu nga sikubye zi drive zino z'amaanyi naye mbadde nesiga Allah ow'ekitiibwa nga mmanyi nti nno ngenda kuwangula. Bebaza ba viewers bange mwenna abanfudde brand. Nze mbadde brand nga buli wentuuka eyo yonna ntuuka bammanyi. Siina wentuuse mu area gye ntuuse nga tebamanyi Teacher Sinan. Abanga tebamanyi nga musomesa wakiri bamanyi nga film star. So mbebaza kubanga musasanya embeera eyo n'okunfuula brand mu ngeri emu. Nsaba Allah nsobozese anfuula omulungi eri abantu abampadde akalulu nsobola ate bakulembera obulungi ng'ate ndi wamu ne bannange because I'm not going to work alone. I'm going to work with a team of NUP, a team of councillor mayors from district to division level. Nsaba nammwe Allah bankulembere bengenda okukulembera mu mbeerere balungi. Tuzimbe ekitundu kyaffe kyonna wamala ate mu bulungi. Tulina ebizibu bingi, tulina ekizibu kya kasasiro everywhere. Tulina ekizibu ky'abayiwa amazzi mu makubo nga ne woba okkirira ewange mangi kizibu nnyo. Tulina ekizibu ekyabatukubira ebidongo gye tusula kizibu nnyo. Tulina ekizibu ky'obutaba n'amasomero ga gavumenti ate nga n'agaffe agalimu bagateekako emisolo mingi nnyo okuva ku kapande twagala ebyo byonna tubirwanire. Tulina ekizibu ky'emisolo emingi naye nga tegikola. We are in a municipality
but the service you are getting zibadde za kyalo. Tulina ekizibu ky'amakubo. Munnange Katooke Wamala nawe teri wala nnyo okuva mu kibuga eri kumpi awo. Naye challenge liwe y'amakubo tuukayo n'okaaba. So this time around tugamba twagala nga tukolera wamu ne team yonna okuva ku division paka jendi paka ne ba MP baffe bawakayima badaluyima tulabe nga tusitula ekitundu kyaffe. Babadde batujerega nnyo nti Wamala is the Karamojo of Naweru. This time around tetukyagala. So nsaba Allah tugondeze namu mugonde naffe abatufuira abalungi tubakulembere bulungi because tetuli bafuzi. This generation is not for rulers, it's for the leaders. Ffe tugenda kuba abakulembeze nga moto yaffe wegamba mu NUP. Tujja kujjanga mutuwabule. Is my office is open, please. Whenever I feel like talking to me, come to Star Junior Academy and see me. My phone is open and it's public. Call me anytime you feel like calling me. Because in order to serve you, not you to serve me. Ate siriwo okubayamba. Because naze nga njagala mbaweereze. Mwebale nnyo mwebale ddala. Boogedde bingi, temubiwuliriza eky'omukisa omungi twawangudde. Ate era njozaayoza n'abo be nnawangudde. Wangudde mwabadde ba councillors babiri nga nze wa kusatu. Bambi muyogeyoge si mu bubi. Okuvaayo ne weesimbawo n'ofuna ekirowoozo ekyo kirungi nnyo. Ate ne bamala ne bakunominating nga n'otuuka n'okkuba posta n'otuuka buli wamu n'otuuka paka ne ku election day. Obeera wanjawulo oba osituse mu balala. Kuba kati abantu mu Wamala muno tulinamu abantu 1,700 ogulonda. Ne tubeera n'abantu abatalonda bangi. In fact tuleka tuwera 5,000 mu Wamala yokka. Naye gwe oba wavuddemu n'osika ne bamanya nti yeggwe Mr. Gundi. Ebeera win. Ffe mu art mu film bakunominatinga mu any category of any festival obeera omaze okuwangula. Award yokka gy'otaafunye naye twafuusa ab'enjawulo. Era kati mwana wattu gogo banyumyako nti Gundi Sinani yamuwangudde, Gundi Sinani yamuwangudde. Toggwamu ssuubi next time inshallah ate Allah ajja kuwa. N'abalala babadde batesimbyewo ku nze. Bambi temuggwamu ssuubi muli banjawulo musinga bangi abatasobodde kuvaayo. Abantu banafuya oluusi abatasobola kukola kintu ate be banafuya. Atasobola kwesimbawo anafuya. Takunafuya tokkiriza okunafuya situka tutambule. Kano kabadde kalulu and politics ali season. Wamala okuggwa muddamu ne mukola ate ne tuzimba bupya. Enkya yinza okuba nga nze ekifo kye ndiko ate nga next time in 2026 ate si kyenjja okuba nga njagala nga ate osobola okuddamu. So ngamba mukomewo tukolere wamu. Nze temunkyawa sibalinaako butawaana muli baganda bange muli bannyinaze mujje tukole tu developing ekitundu. Ndowooza myaka 5 nja kuba nkaddiye nga sikyasaana bwa kansala nga nsana eza bwa meeya oba bwa MP. Kitegeeza nja kukikulekera ekifo oba ngende ku kirala. So mbadde mbasaba muleme kuggwamu maanyi muleme kwetirira tusigale nga tu developingira wamu. Because tuli bantu ba kitundu kimu. Nze mpulidde bingi nnyo naye nze byonna sigenda nabiranze siwalana. So mbagamba mujje tukole olw'obulungi bw'ekitundu kyaffe, mujje tukole tuzimbe Wamala, mujje tukole tuzimbe Nabweru, Nansana municipality and Wakiso in general, even Uganda yonna. Because tulina okukolera ensi yaffe. Boogedde nnyo nze babingambye Wakiso teri ssente, yes teri. Naye nze najja kwagala kugatta vali kuki nakuza CV yange. So mujje tukolere wamu, Tulinayo abatawangula nga mukwano gwe Kaweesa kuba MP. Please keep moving, keep walking, toggwamu maanyi. N'abalala. Then abaddako enkya video yinza okuba nga egenda kugendawo leero. Video eno gikoze leero Sunday 24th. Enkya tulina akalulu. Era muveeyo mulonde mu bungi. Nze ne wa NUP n'akabonero ngamba nti manvuuli. Muveeyo mulonde mu buki mu bungi. Ate nga we musabira ne President waffe bamute. Era ngamba omukulu Museveni nti omukulembeze gulawo. Akalulu ffenna twakategedde ensi yonna akategedde tekabadde free and fair. From day one omukulembeze anominating bw'abamuyoola. Era nammwe mbaga naye tuddeyo ne weekakasa ti nawangudde ne weewana no. Ebintu byonna bibadde birabika naye Allah yasinga okumanya kuba yagaba obukulembeze ate yabujja ku bantu. Mbaagala nnyo, tugenda kukolera wamu. Keep supporting me, keep watching my movies, keep bringing your children to my school, Star Junior Academy. Keep
that support tubeere nga tukyakolera wamu mubeere bulungi. Kakembo Sinani, the counselor, the teacher, the actor, the writer, the actor, everything is Kakembo Sinani. Invoka ne motoka era ndiddwayo neighbor bange mwenna mwebala omulimu. Nebaza Chali wange Salim Kayondo gwe bamanyi nnyo nga Mbogo afiiridde mu boda. Nebaza muganda wange Kasozi Abubakari wa Valley View High School, mwebale support. Era nebaza muganda wange Ssenuga Isa owa Lugoba High School. Nebaza bale mwebale support. Banalongo tata mami owokuduuka wali mama Jaliya omukyala Jajjala yani yagenze n'okulonda nga mulwadde bodaboda n'agirinnya. Nebaza abazadde ba Star Junior Academy mwebale kunfuula kyendi. Nebaza abazadde ba Star Junior Academy mwebale kunfuula kyendi. Bwenkola ebivulu ku Bati Valley ne mujja ne mu Kalulu mwanjiriddewo mubiri. Mwebale nnyo. Ya nebaza ne bakyali bange betukola nabo firimu. Mukulu Bosa Serunkuuma ne Zubairi family yonna. Mukama waffe Jennifer Nambasa mwebale support eyo. Mukama waffe Hussein Kagolo obadde onkubira nnyo essimu n'ongumya mwebale support. N'abalala mwebale nnyo. Baganda bange bakumya akalulu, mwakumya akalulu. Mukoddomi wange Zaidi, muganda wange Walusimbi, muganda wange Kakembo, muganda wange Musa Kakembo mulala, muganda wange Abdul Majidu, muganda wange Lukwago Umaru, mwenna bakumya akalulu. Mbadde nirabidde Edioda Don, mwebale kukuuma kalulu, mwakakumye. Mukulu Beni Wamala ne mukyalawo. Bakansalazi ab'enjawulo mwenna mbagaliza win, mbagaliza success, nsaba muwangula enkya. Mbadde kanzebe nebaze. Waliwo mukama wange Musa Semakula abeera Boston. Semakula Musa's show webale support. Webale kunfuula kikyendi. Munego wanjigiriza ebya firimu bino n'ositulayo n'esitukayo n'enzijja nga nzijja. Ate era obadde oteekamu ne ssente n'okuba posta. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.